Tutunuulide taata w'abaana ono oba anko waabwe mu butuufu alinga ayagala ssente bano abawala babeere nga bamuwa ssente just mu kusooka yayita omuwala omukulu ng'amuyitaayitiramu mu nsonga za maama waabwe engeri maama waabwe gye yayisaamu maama akomawo ekiro simanyi abasajja bamuleeta emmotoka z'enjawulo ebintu bwe biti omwana nebeera nga bimuyisa bubi ng'amunyonyola ku nsonga naye ekintu kyasookerako kimu ssente na oli eyasooka namusaba 25 nti sooka ompe nteerako kuno airtime kubanga abantu bankubira nnyo amasimu ate essimu yange nteekako ssente nnyingi eza airtime kale n'amuteerako awo nno omuwala ng'ali kumunyonyola ensonga ze n'amugamba okimanyi mbeera bbise naye maama wamwe ngenda kuba ng'amulaba oli n'amuwa 25 kakati ku luno nina naye aze amuyise jangu ombuulire kiki kyennyini maama wamwe kyakola era kye kimu ali kumugamba nti sooka ombe 25 waliyo omuntu kwena wa 1,95,000 kati kibulayo jasi 25 eweyo 1,000,000 akole ebintu ebisimanyi ebusubusi ebintu bwe bityo gwe olaba ono omusajja kiki kyayagala kuba n'abaana agenda kuba ng'abayamba oba ye okukwe kwa kubasolosa mu ssente mbasende bwekiti 10,000 5 airtime alinga airtime n'okwogera mbeera bbise nnyo munange olaba kakati saa zino leka twogereko katini ngende which means tayagala boogere nnyo abaana bamubuulire buli kimu ekimu ekibali ku mutima kuba tayagala buli kimu akimala lumu ayagala agende ate akomewo jangu oli bw'atuuka era abeere ng'amusaba ki kasente kale oyo omusajja tumulabyemu nze nga nze mulabyemu ensobi ateekwe omulabi wa CLIMAX kiki gy'omulabyemu ono anko w'abaana taata w'abaana omwana okumunyumisa ensonga ze nti maama waffe kakati mu butuufu yeeyisa bubi atandise okukwa n'abasajja ono n'oli abamuleeta wakati tubategeera kale eyo n'agamba nti maama wamwe kati ekintu ekyetaagisa afunayo omusajja omu kale ekyo si kibi eyo advice nnungi buli omu ayagalayo omuntu amubeesabeesawo ku oyo mulungi naye ekizibu kiri nti lwaki asaba nnyo ssente ate si ssente entono sinte agenda kugamba nti ndereko simanyi 15 atandikira ku 25 next time agenda kubagamba njagala 20,000 musooke muteekeko alinga abasasusa ssente okitegeera nti balyoke bamusasule ssente ayogere bannange ab'ekika ono abeera ango ki bw'aba ng'ono mwennyini kwe baasikira nti beeraawo ngu bwenfa ng'ojja kuba ng'olabirira abaana bange kituufu wano aba ali kubalabirira oba aba ali kubasikamu kali kasente ate kandibaddewo nga kayambabo buli abangubirako ngenda kuba nga nkusesendesange buli muwala ayingirawo ayagala ssente kati ku luno amugambye maama wo naye njagala njogere naye kitegeesa maama w'abaana naye bw'ajja agenda kumugamba njagala 10,000,000 nyongerese ku ziri waliwo 2,000,000 nabawadde naye kati zibulako 10 ono alinga akola bizinesi mu baana aba muganda we ne tuddako ku saidi ya William bannange William ekintu kyo yakifunye ddala yayingiddemu naye William ono William waffe kwe tumanyi bulungi bw'omutunuulira bw'oti amazima kale nti William ono kati nzoza ku Jocelyn tamuliiko tamwagala naye kati saawa zino ali mu kumukozesa kubanga alaba Douglas amuwadde omulimu ate Douglas amulabiridde bulungi kati n'asalawo nti ono Jocelyn naye kankole ki kuba bw'olaba Jocelyn ye yali kwepushinga ku William naye William tamuliiko ng'ebiseera biri simanyi jangu eno simanyi nkwagala okitegeera ebintu ng'ebyo naye omuwala ye asazeewo okwepushinga ku musajja olw'okuba nti amwagala nnyo oba olw'okuba yamusaaliro yamuzaalamu omwana tetumanyi naye nga ku luno Jocelyn gye binaagwira bigenda kuba nga bigambo ennyo kubanga ono William ekiseera kinaatuuka agenda kumwegaana n'ono omwana kwagamba nti wa William you never know ne William asobola kumugamba nti oyo omwana si wange simumanyi ate naawe sikumanyi bambi yeesemberesa nnyo William n'amuleeta mu maka k'omusajja ate omusajja amulabiridde alabiridde n'omwana ebyo byonna n'atalaba ku luno William era bambi asasidde musajja we Douglas kubanga William ndoosa alaba engeri keya
Douglas kyamuwadde n'amukulira engoye n'amuwa n'omulimu kwe gamba amutwalira ddala nga muganda wa Joseph amugambye ebintu bino bye tutandise okukolera wano bambi tubikolera mu kifo kikyamu mbadde saba tubeere nga tufulumako wabwiru. Jocelyn yennyini musajja agamba munange tekina buzibu leka tubeerewo taliiwo leka tunyumirwe naye ng'omusajja ye William alaba nti nedda ekintu kino kyali kukola kibi nnyo ajoka musajja munne olw'okuba naye kisobola kumutuukako anytime Defola bagamba nti wakiri tufuneko awantu awo Kadama ali ku buzibu oba Shagala bannange lwaki William akyerewa kulya emmere kino ekintu kino William ne Jocelyn William tamanyi nti bino byonna ne Jocelyn ali kubikola olw'okuba nti William waali ali kulagira na William nti amwagala era ajja kuba ng'amukolera buli kimu ky'ayagala mu butuufu bino bigenda kugwera wa Jocelyn ne William. Ogw'osuubira William asobola kwagala Jocelyn omulundi guno ogwokubiri oba nedda kubanga okusinziira ebintu biri byonna esisoni yasooka nga Jocelyn bwe yatwala Mandera mu hotel nga William alimu nani ne Daphne n'amulaga nti olaba baawo ali awo n'omusajja amini n'omukyala omulala kakati ku luno Jocelyn ye alikwesembesera ddala alaka William ngeri kyamwagala biki biki naye mu bino William amini Jocelyn agenda kufundikira nga talina kalinawo mu butuufu ddala omulungi alaba CLIMAX SII teweerabira agenda ku trust film subscribingayo ate obeere ngobako birala ojja kuba ng'onyumirwa nga weerabirako ebintu bingi nnyo wano Shagala ali ku buzibu bannange obuzibu bungi nnyo ekiro teyeebase omwana amusumbuwa ekiro kyonna olw'okuba maama w'omwana ali kunyumirwa ne taata w'omwana ku luno ku makya okuyomba kuuko lwaki tafumbidde anko w'abaana emmere mu budde lwaki akyerewa okumuwa breakfast omuntu y'omu tasobola kwewozaako ne bwamunyonyola nti mami nabadde nga ndi kutuuyana n'omwana akati ssaawa zino ngambye mufumbire Irish ate amangu ako nti anko alidde ki simanyi tomukonkonye bannange Jocelyn ne Shagala embeera bwetyo abantu bwe bayitamu Jocelyn yeeyisa bubi kakati olw'okuba alina ssente ate tamanyi ssente zino oba eno ennyumba gy'alimu agenda kukifulumamu nga talina kaalinawo yadde kuba yeeyisa bubi ebintu byatandise okukolera mu maka g'omwami byonna bikyamu tamanyi nti aliyo n'omuntu amuwalana nahiya kakati Nahiya bw'ayingira wano tujja kulaba esasaki enaabeerawo osuubira Nahiya ayingirewo asisinganewo William ate asisinganewo kale Kathy yagenze yatwategedde Kathy yagenze naye yumeepano asobola kumukubirayo omulundi okwogubiri ndijjangu munange obeere sisita wange wano William waffe kwe tumanyi obulungi anti yalabyeko omuntu omupya kwe tuyita Kathy Kathy naye namugamba nkwagala munange ondabikira bulungi kubira kakarini simu era babeereko ki basisinkane olowooza ku luno Jocelyn yeefuula nti amanyi nnyo okwagala William naye ku luno okwagala kwa mwagala agenda kuba nga yeekyusa biri byona yali abikola nga talina omwana naye ku luno alina omwana ate teyeewadde ekitiibwa omusajja kwe yafuna abadde amulabiridde alabirira n'omwana naye nga yeetabiraba era ali ki ne William we William tabeera n'omukyala omu atandise kukubira Kathy ajje basisinkane kakati ku luno Jocelyn ate Jocelyn abanne ayagala kulemesa Katharine naye bannange William ye omutima kwe kwasiimidde ddala omulaba Kathy nako akawala kanyirira kalabika bulungi ate abo bennyini Seisi ya William binagwerewa bannange CLIMAX SII anyumira ddala bino abantu tufunemu ebyokwika bingi abakyala wamu n'abaami bino fenna tubeere nga tufunamu ebyokwika ku luno kati Jocelyn agamba nti munange neebase nnyo omwana biki biki olw'okuba ndi atidde aloosa nti maybe Sharon waliwo kyatikidde olw'okuba ndi teyasse mu luumu ye era atandise okumwekengera mu kifagende asitudde omwana mu kifagende yeeyongereyo era akomawo alabe ono Sharon ali ku ki waliyo kyeyekengeddemu oba nedda oba nange ye lwaki okola ebintu bwe bityo
oba tuwezika abantu bobeera nabwe mu nju, lwaki temufulumako wabweru nga William bwakugambye? Tugenda mu maaso mulungi naye neebasa, gwe neyasubscribinga enda, weebale nnyo mukwano.